Essuula ey'ekkumi n'omusanvu. Omugugu gwa Ddamasiko. Laba, Ddamasiko kiggyiddwawo obutaba kibuga era kiriba kifunvu eky'ebyagwa. Ebibuga bya Aloweri birekeddwa awo, biriba bya mbuzi ezinaagalamiranga so tewaabenga anaazikanga. Era ekigo kirikoma mu Efulayimu, n'obwakabaka mu Ddamasiko, n'abalifikkawo ku Busuuli baliba ng'ekitiibwa ky'abaana ba Isiraeri, bw'ayogera Mukama ow'eggye. Awo olulituuka ku lunaku luli ekitiibwa kya Yakobo kirikendeezebwa, n'obugevu bw'omubiri gwe bulikogga. Era kiriba ng'omukunguzi bw'akuŋŋaanya eŋŋano emera n'omukono gwe ne gukungula ebirimba, weewaawo, kiriba ng'omuntu bw'alonda ebirimba mu kiwonvu kya Lefayimu. Naye mulisigalamu ebirondebwa, ng'okukubibwa kw'omuzeyituuni bwe kubeera, ebibala ebibiri oba bisatu waggulu ku busongezo obukomererayo, ebina oba bitaano ku busongezo bw'omuti omugimu, bw'ayogera Mukama, Katonda wa Isiraeri. Ku lunaku luli omuntu alitunuulira Omutonzi we. N'amaaso go galikyukira Omutukuvu owa Isiraeri. So talitunuulira byoto, omulimu gw'emikono gye, so talikyukira ekyo engalo ze kye zaakola, oba Baasera oba ebifaananyi by'enjuba. Ku lunaku luli ebibuga bye eby'amaanyi biriba ng'ebifulukwa mu kibira ne ku ntikko y'olusozi, ebyaviibwamu mu maaso g'abaana ba Isiraeri, era biriba nsiko. Kubanga weerabidde Katonda ow'obulokozi bwo, so tojjukidde lwazi lw'amaanyi ge. Kyova osimbamu ebisimbe eby'okusanyusa, n'osigamu ebimera ebigenyi, ku lunaku lw'osimbirako ossaako olukomera, era enkya omerusa ensigo zo, naye ebikungulwa biddukira ku lunaku olw'okunakuwaliramu era olw'okukungubagiramu. Woowe oluyoogaano lw'amawanga amangi, agawuluguma ng'okuwuluguma kw'ennyanja, n'okuwuluka kw'amawanga agawuluka ng'okuwuluka kw'amazzi ag'amaanyi! Amawanga galiwulukuka ng'okuwulukuka kw'amazzi amangi, naye alibanenya. Nabo baliddukira wala, era baligoberwa ng'ebisunku eby'oku nsozi mu maaso g'empewo, era ng'enfuufu ey'akazimu mu mberi ya kibuyaga. Akawungeezi, laba, ntiisa! Obudde nga tebunnakya, tebaliiwo. Guno gwe mugabo gw'abo abatunyaga, era ye mpeera y'abo abatukwakwabira.